ekizibu kyoyitamu kiyinza okukuviiramu obujulizi. Oyinza n'okuba ng'ovumibwa, eyo gy'oli ovumibwa, oduulirwa, okonjerwa, naye kati ekyo kakibeere nga kikusindiikiriza okumanya Katonda wo. Tuulako w'oli, fumintiriza ekirungi ekiva mu ekyo ekibi, kigenda kukuwaamu okukola eby'ensonga. Okimanyi nti nno wano tulaba waliwo ekyawandiikibwa era kiri mu Ngero essuula esooka olunyiriri olw'10 bagambako nti Bayibuli egamba nti mwana wange abalina ebibi bwe bakusendakisendanga tokkirizanga. Bw'oboogeranga nti jangu tugende ffenna tuyiwe omusaayi tokkirizanga. Kwegamba kiri nti lwaki ndeeta ekyo. Waliwo n'ekyawandiikibwa ekiri mu Zabbuli esooka olunyiriri olusooka lugamba nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo lyabo abalina ebibi. Lwaki mbireeta bino? Omanye nti mu nsi waliyo ababi, waliyo abalungi, waliyo n'ababi. Kakati omubi ye tawummula,